Oina abana abobo wala, oina abana abobo lenzi. Kushosho media kuno, echi imparanya, echi inkubisa, echi invumisa, ne government okunonya nganina bujisimu fondize. Wako gira mazimanga bagalino okuba, nze sikuweka bigambo byange. Nature, the information jie mfulumia, teri mtumula na asola jifulumia, kujako abo. Awatani sofuna drones, awatani sofuna chetui tempu na marugwezi wama, ule wasiga deche chisingo bata wanya. Katimukuru Felix kula hii njana kutegezo, wale utegeribu njinyo. Omuchara eyavuddeyo oba eyavayo lina alabikira ku mitimbagano gya social media nga atulugunyiziddwa ab'ebyokwerinda okutuusa jjo bwe yazze ku kitebe kya National Unity Platform n'ayogera eri public njala kugamba mukulu Felix Kwaije omukyala oyo simulala omukyala ategera bulungi nnyo ekizibu kyemulinamu basajja mmwe engeri gye mwasoma diguli ez'omunkuubo ne ku nassalo limulozamu musinga okutegeera bw'oteeka ko kombat yeeyo ezo nsimbi za muwa musolo omukyala oyo ensimbi zize era abasubira nti amateeka gagenda mukola ki muyamba. Naye mwojja n'otandika okukola emboozi y'obugologoosi n'otandika okunyumya ng'eyavudde ku mwenge. Mukulu mba nkusaasidde. Oyagala kutugamba nti omukyala oyo yeetulugunya ne yeeyokya ne yeekuba embooko n'amala ne yeekozesa ne yeereepinga. Nzize nkyogera lunye okuva n'atandika okujja ku social media kuno nti emize gya National Resistance Movement oba National Robbers Movement wepo n'ekibinja ky'abayekera kya National ekya NRA ekya NRA mwava mu nsiko nga mureepinga abakazi. Ekyokureepinga abakazi mwakikolanga mu ngeri bbiri. Esooka yalinga yakwesanyusa engeri y'okubiri yali yakusaasaanyanga bulwadde obwa siriimu. Felix Kulaije ndozo mpulira. Emize gy'okureepinga abakazi gyatandika dda mu nsiko 2018. Mwakikolanga okusaasaanya siriimu, okuleeta trauma mu bakazi, beeta mwe beetuge, wepo n'okwesanyusa era abaana bangi be mwazaala mu nsiko mutamayi mayitire gaabwe nga ne mukama wa Yesu Kristo n'otano wakalekeze mwali. Kati gw'oba ovaayo ng'omukyala yavuddeyo, omanyi si kyangu nnyo omukyala mutonde bw'okuva mu public n'agamba nti bankwase oba bandeepinze. Sina kindi najjamu n'engoye n'akiraga public oyo omukyala muzira nnyo era mama wange enjala okusaba beera mugumu kati ense kumanyi wawooli era emanyi singa state ekola ensobi yonna ebeeruguddemu. Mwami Felix Kulaije ozze n'ogamba nti omukyala abantu bayogerako muba paladins. Let me tell you one thing, Mr. Felix Kulaije, stop fooling Ugandans. Statement jozo kora yosiri babaji kuandika nabiyo tongole biyo kwerinda. In the rightful law and orders is governing amateka mu Uganda. Kanku somese wadolisi manye jeno. Neba jena basingo mungi muli bipapura. Atezi nge papura za mule za vokende za mchina ana. To the extent you can't analyze the law. Esa weyo omuchara banga ya vudeo na jamo public. Na yogera nti yakwasibwa bibyo kwene bamuleepinga ne bamukuba emiggo kiwandi baddokola nga professional soldier wandi baddola gina the special investigation unit okugenda ku kitebe kya National Platform eba we form ekwatagana ku mukyalo oyo omukyala mufune mu mutwale omukyala akole statement egende omuwabi wa government ajiweko amaje kubanga abamukute badde bamaje amaje ne polisi mukolo okunoonyereza mufune abantu omukyalo no bayogerako mubakwate mubateeka munda muyite omukyalo ono ne famire ye gy'amanyi omukyala mupale kubanga mu nsi baleeta suspect babateeka mu kisenge ekirala noono avunaana bamuteeka mu kisenge ekirala mugabba n'abantu ani gw'omanyiiko gw'oga nti yakuleepinze. Omuntu yennyini avunanaga nti oyo no bebandeepinze mu nsi emanyi amateeka kuba mukiina okuba bapaledinga basuspekti ono avunaana yomugamba kuba nu betuleese ani yakuleepinze oba ani yakukwata avunaana n'agamba nti oyo musaati bweti alina omuntu obweguti afaana bwati yankwata ne mubakwata mubateeka ku njegere ne mbatwala mu kkomera okunoonyereza ne kutandika era fayo neggulibwawo. Kati mukuru olw'okuba mu empapula zammwe za nassalodi amateeka mugasoma kifuula nenyina okutiisatiisa
tuchimanyi nti okuva mukumulira chinana mukwata abakazi mu raping alamba nambali ibisiaka wanavane ngaba musefu office ne singo mu Uganda abasajja abaliyo bonna abakola 90% abasajja abakola mu safe house balwadde basirimu abala bali baasiyaka ekintu kino mukikozesanga okutulugunya abantu n'okubenyisa okubambya obufuzi kubanga omukazi bamukwata n'omutuusa kugobuli w'ekyamaanyi afuna obuzibu ku mutima n'okumutiisa kisobotadda mu kintu kino abaana basinga bali makomera mulemezaayo balina profile y'okubali ebisiyaga ku kifuba baina profile yokubale epinga ku kifua yensongola chimuganyo bajja yokubanga mote bagenda ku exposing public bagenda ku exposing public kati mukulu njara kugamba bwembanga muzanyisa abantu temuzanyisa abana abantu bachagula eba.com era reason being tusomye ko tunonyereza tukora research kajira kugamba munsi engunjufu bo omuntu bwagamba ati gundi yanku te gundi yankoze kino ngabwe kubire procedure boyina okubera nekati mumudi dabasajja mubalese mubapledinze ku media yamwe ku national media yamwe te siba kwate bali mungoyi zawe za bulijjo nemba tekawo gwenoyo gira byoyogira nti bano simanyi ABCD vulongoto echo namwe chikola nacho chibadde kichama kati chewunyisa no dira suspect omuchana gwa complaining ako nemu mu media ya Uganda na radio na TV nezita makolo fulo omusana aneko ku expressing himself suspect omuntu bamwita ati suspect kiba kitegeza anonyereze bwako aina kubera mu nkomyo mpaka ngo kunonyereza kuwedde ne bazula taina mu sambuli bali kwa pamuta ne kati suspect mu muwade ne media ayogere bigalita kwataga no kutisa tisa kanyera kugamba cho gamba omubasajja bona bali mu Uganda omuchalo ono yabadde mu sinyo kogera amanya gabantu abo cho gata mamanyi ekirala omuchalo ono mwamu tutto mukebera mu enga government mwamu tutto mukebera.